Nsonga ezali kuzikwata ku bizinga by'ekalangala ku bintu ebyateekebwayo ebyefaananyiriza ne nuclear. Waliwo olukwesese olwo olugenderere okulumya bannayuganda naddala mu kitundu kya Buganda enjala. Naye nga sinagenda eyo, abantu bano message muyinza obutagitegeera bulungi, kansooke njogere bulungi nnyo. Mukimanyi nti abasajja ba China basobola okukola kye tuyita musisi, basobola okukola kye tuyita amataba, basobola okukola empewo eyaabwe, basobola n'okutonyesa enkuba eyaabwe oba okulemesa enkuba okutonya. Ekyo mugende mukinonyereze ku YouTube ne ku mikitimbagano emirala. So bwe maloboa preyambe eraga nti Omuchina asobola okukola musisi, asobola okukola enkuba, asobola ogisitopi oba ogiyimiriza oba okukola omuziro oba okukola omusana ogugwe, ekyo akisobola bulungi nnyo okusinziira ku tekinologi gwe balina. Kino ekyeya ekiri mu Uganda naddala mu Buganda wokka, ekiteeketeeke mulaba amasamba g'abantu gakaze, ekintu kino kirimu omukono gwa Yoseri n'abazungu. Eno message ne mission yaweewa Museveni abasajja bakyeru pe era ne bateekamu mu China bwepona mu North Korea gye bagende mu bizinga by'esese okuteekayo ebimu bya nukiriya n'ebimu ebirala. Nfunye information okuva ku sosi zange ne kusifu nti abasajja bano bateekateeka dda ebyuma ku buli nsozi zonna ennene ewali obataddebu ditaki w'amagye nga waliwo ebyuma bya China ebikozesebwa okutabangula obwengula bwa Uganda, nga enkuba yandibadde etonyera mu budde etawanyizibwa netasobola kuba ng'egenda kutonya. Y'ensonga lwaki ennaku zino ebindabinda n'eyitawo buyisi n'etatonya oba n'efuira bufuizi n'etatobya nattaka n'egenda. Kino kigendere Museveni akikola ku ndagaano gye yakola n'abakyeru pe wepona abakyayina bano okuba nti baagala kutagetinga bannayuganda mu ngeri esoboka, okuba nti babalumya enjala. Mbagambye mukinoonyerezeeko, kiyinza okubatawanya obwo ng'okitegeeza okitegeera, naye ng'ekintu kino kigenda mu maaso mu Buganda nti abakyayina bali mbabegawo ekintu kino okutawanya obwengula bwa Uganda mbire, nga bakozesa okuba nti n'emiti gyonna gyasalibwa mu Buganda ne mu Uganda gisinga obungi ng'ekigendererwa kyabwe kyali kyakutta ggwanga Uganda n'okulumisa abantu enjala. Awono ngenze mu maaso. Mu kintu kino mwe muli okwali okutta obutonde obuli mu Buganda kwe kusaba ebibira n'okusaba emiti gyonna wepona okwonoona entabazi, okuba nti muno mwali amazzi agava mu bbanga mugawagamira okubeera mu bitoogo. Naye ekizudde lundi Museveni akakutego kano akalimu okulumisa abantu enjala mu Buganda okubanga bafa nga ye tekimukwatako olw'ensonga nti asobola okwetuusaako emmere. Ngira bwe twogedda kano kiseera kye kimu ekigenda maaso mu kitundu ekya Karamoja. Museveni akimanyi bulungi nnyo nti okusanyawo ku bantu okubasanyawo nga takyakozesa mmundu alina kukozesa tekinologi ne sayansi okupona obutwa okendeeza ennamba y'abantu. Omukulembeze wa Kyagulanyi Ssentamu bwe yajja n'awa emmere gye yasindika mu Karamoja ogenda okugiwa abantu yatuuka bulungi nnyo, naye munna gavumenti bwe yabasindika emmere teyatuuka. Nfunye information endaga nti mwenna abagala okutwala emmere mu mambo ga Karamoja muyinza obutatuuka olw'ensonga Museveni ayagala abantu bano bafe nga batondoka njala, era buli muntu yenna agenda otwala emmere mu saidi zo Karamoja kitimanye nti oyinza okukwatibwa olw'ensonga okutandika ne wiiki n'oba wiiki ejja bagenda tandika osettinga red blocks ku buli kkubo lyonna liyingira Karamoja nga tosobola kuyingizayo mmere yonna, nga bagenda kikola deliberately abantu bano b'Karamoja basobole okutondoka enjala nga bafa. Era kino bagenda kikola ng'enguudo zonna bazitaddeko red blocks nga teri muntu atwala mmere Karamoja. Tugenze mu maaso. Mu bitundu ebigenda okufeesinga obuzibu ennyo mu Buganda, Museveni byataddeko essira. Muno mwe muli Luweero omusana oguli eyo tegulina agamba, omuli Gomba oguli eyo tegulina agamba, Mawogola tegulina muntu agwogerako. Muno mwe muli bitundu ebya Greater Masaka omuli ne Rakai. Bwe mba nnimbye mu kubira amasimu buuza abantu ekyeya ekiri eyo, era nga Museveni alina nditeekateeka gye bujjako mujja tandika okukola red blocks bitundu byenjogedde bino, ng'abantu abatalayo tunda emmere enkalu gamba nga muwogo, kasooli n'obuwunga nga tebakyabakkiriza kuyingira mu disitulikiti ezo olw'ensonga nti ekiyinja kuba kimakimaze obasalako nga mutandika okutondoka buli lunaku era nga mufanga biyenje. Enteekateeka eno era agiinamu omukono ye mukulu Norbert Mawobe wepo n'eggwanga lyesaagala kwogera nga nayo lyefudde ekizibu mu kutawaanya omuddugavu ku nsi oba ku lukalu lw'omuddugavu lye bayita Israeli. Tugenze maaso mu nkola yemu ey'okusaanyawo abakaramojja, kano kalowoozo oba kye tuyita security alert eri omukulu omukaramojja ng'ono ali mu magye ga UPDF era ng'asaafira mu gavumenti y'omukulu mu CEO Seth Bahalo Tafsiri okutana n'owakalekezi.
omukuru David Prokoro wona wonjala bakutuse ko message eno. David Prokoro gwo mukubaine teka teka etasa baganda bo okubatwalira emmere bo pono okubasakira. Museveni yakitegedde lunye nti okolagana abantu be Karamoja okuba nti oyagala bajja mu njala n'okuba nti obafunira emmere. Ku lupapula drone zange lulalabyeko kuliko enteekateeka y'okusanya omukulu David Prokoro, enteekateeka yonna yawedde. So weegendereze nnyo entambula yo gy'otambulamu olw'ensonga nti bakimanyi nti gw'omu omuntu alina information ekwatagana ku mission zonna ezigenda kugenda mu Karamoja, engeri gye babbyemu ebintu bye Karamoja, engeri gye bassemu abantu be Karamoja n'okubalumya enjala kigenderera. So David Prokoro, whenever you are, be very careful because Museveni is determined to eliminate you as soon as possible because we are a stumbling block to his mission of cleansing all the Karamojongs in the Karamoja region. So he knew that you are among the people who are trying to help your fellow Karamojongs in this tough situation whereby people are dying of hunger.